Mukama yebazibwe nnyo abooluganda mwenna abatulaba n'abatuwuliriza ku mukutu gwaffe guno ogwa Facebook live ate ne ku WhatsApp group ne ku YouTube. Njagala kutandika n'okubalamusaako nti musiibyeyo mutya. Abalamusaako nze Baliewunya John Paul Kimbowa, omusumba w'ekkanisa eno eyitibwa Revival God's Knowledge Church. Batusangibwa wano e Kawempe omuluka bwayise wano ne zooni eyitibwa Kulumba Zone. Twagala kwebaza Katonda olw'olunaku luno nalwo. Nabagamba buli lunaku olukya tulwebaliza nnyo Katonda kubanga abatukuumye ffe okubeerawo nga tuli balamu, newankubadde nga oluusi ebinoonya okusaanyawo obulamu bw'omwana w'omuntu bisigala bingi. Accidents, endwadde, bintu bingi nnyo. Waliwo ebintu ebigwa bitalaze, ebintu nosanga ettaka ne liigulukuka abantu ne bafa, naye kirikutte bulijjo luno kivaawo. Kale bwe tukeesa nga tuli balamu, ennyonyi zituyita mu bbanga, zituyita waggulu awo ne zitafuna bubenje kuba te buziremererwa zisobola okugwa ne zigwa ku nnyumba kwe tuli, ate nazo era n'okufa nekulabika era. Emmotoka zitambula ezikugamba ebintu bingi nnyo ebiyiga obulamu bw'omwana w'omuntu, si bulwadde bw'ekika kimu bwokka, naye ebintu bingi ne wabaawo ate ekisukkulumamu nga bwe tulina buno bwa COVID. Naye tukkiriza nti Katonda era lwamu naffe era tumwebaza olw'okuba atuwadde obulamu ne mu lunaku luno. Naye ekisinga obukulu tulina okuyiga okweyongera okuba n'amaanyi mu kukkiriza Katonda. Okukkiriza kintu kinene era tuteekako, twagala omutwe ku njiri eno nti yongera okuba n'okukkiriza mu Katonda. Osobola giyita simu, osobola giyita omutwe, yongera okuba n'okukkiriza mu Katonda, kubanga wokka Katonda waasobola okusinziira okukuyamba oba okunnyamba mu nsonga zonna. So n'olwekyo nga tetunnaba kugenda wala nnyo, njagala tusome ebyawandiikibwa bino kubanga ffe olwaleero bwe tuba nga tukkiriza Katonda okutuwonya endwadde, tulwanira entalo zonna. Kuba Bayibuli eyogera nti omulabe waffe Sitaani awuluguma ng'empologoma enoonya kyenaalya ng'enjala ejuluma eri ku muddo erya. So olw'okuba Bayibuli ekyogera kitegeeza mazima, omulabe waffe Sitaani anoonya gwe nange, naye tagenda kutufuna kubanga bwe tukkiriza mulamu ali mu ffe asinga ali mu nsi amaanyi. N'olwekyo kaleka tufune ebyawandiikibwa bino ebitukuvu tweyongereyo. Bayibuli yino etugamba mu kitabo kya Bebulaniya essula ey'e11 n'olunyiriri olusooka. Bayibuli egamba okukkiriza kye kinyweza ebisuubirwa, kye kitegeereza ddala ebigambo ebitalabika, kubanga abakadde baategerezebwa mu kwo. Olunya olwokusatu lugamba nti olw'okukkiriza tutegeera ng'ebintu byonna byakolebwa kigambo kya Katonda. Olw'okukkiriza tutegeera ng'ebintu byonna byakolebwa ebintu byonna byakolebwa kigambo kya Katonda, era ebirabika kye byava, ekirabika kye kyava kirema okukolebwa okuva mu birabika. Olw'okukkiriza Abiri yawa Katonda ssaddaaka esinga obulungi okukira eya Kayini eyamutegeezeza okuba n'obutuukirivu Katonda bwe yategeezeza mu birabo bye. Era Katonda bwe yategereza mu birabo bye, era olw'okwo newaakubadde nga yafa akyayogera. Olw'okukkiriza Enoka yatwalibwa obutalaba kufa newankubadde mu nsi mwalimu endwadde, n'atalabika kubanga Katonda yamutwala, kubanga bwe yali nga tannatwalibwa yategerezebwa okusiimibwa Katonda.
era wataba kukkiriza tekiyinzika kusiimibwa kubanga ajja eri Katonda kimugwanira okukkiriza nga Katonda waali era nga ye mugabi w'empeera eri abo abamunoonya. Olw'okukkiriza Nuuwa bwe yalabulwa Katonda mu bigambo ebyali bitalabika ebyali bitannalabika n'atya bulungi ng'atya Mukama si kuli okutya okulala n'asiba eryato olw'okulokola ennyumba ye kyeyava asalira ensi omusango n'afuuka omusika ow'obutuukirivu obuli mu kukkiriza. Olw'okukkiriza Ibulayimu bwe yayitibwa n'awulira n'okugenda n'agenda mu kifo kye yali agenda okuweebwa okuba obusika n'avaayo nga tamanyi gy'agenda. Olw'okukkiriza n'abeera ng'omugenyi mu nsi eyasuubizibwa ng'etali yiye, ng'asula mu weema wamu ne Isaaka ne Yakobo basika banne ab'okusuubizibwa okwo, kubanga yalindirira ekibuga kiri ekirina emisingi Katonda kyeyakuba kyeyazimba. Olw'okukkiriza era ne Saala yennyini yaweebwa amaanyi okuba olubuto newaakubadde nga yali ayitiridde mu myaka, kubanga oyo eyasuubiza yamulowooza nga mwesigwa. Era kyebaava bazaalibwa oyo omu era eyali ng'afudde abaali ng'emmunyeenye ez'omu ggulu obungi era ng'omusenyu oguli ku ttale ery'ennyanja ogutasobola kubalika. Abo bonna baafiira mu kukkiriza nga tebaweereddwa ebyasuubizibwa, naye abo bonna baafiira mu kukkiriza nga tebaweereddwa ebyasuubizibwa naye nga babirengera wala era nga babiramusa era nga baatula nga bagenyi era batambuze mu nsi. Mukama yebazibwa abooluganda. Ebigambo bino bituyamba okutegeera nti ffe nga tetunnaba kubaawo, ennaku zaffe nga tezinnaba kutuuka zino ze tulimu today. Ensi yaliwo, abantu baaliwo, Katonda yaliwo. Kaakati Katonda abantu abaali mu nsi bo ne basalawo okukkiriza mu Katonda, era ne Katonda baamusanyusanga era yabeeranga wamu nabo. Era Bayibuli beeyogerako abo abakkiriza, era abaali batakkiriza weebali, kubanga tubalaba abamu nga be bamu ku baafa mu mulembe gwa Nuuwa. N'olwekyo owooluganda kye tusinga okwetaaga mu kaseera akafaanana bwe kati, ng'amawulire gonna agajja gayinza okukumalamu amaanyi, gayinza okukuleetera okutya. Anti owulira gundi afudde, COVID asse gundi, ennamba erinnye. Bino byonna biyinza okumaliriza nga birwanyisizza kukkirizawo, biyinza okumaliriza nga bikuvuga, nga bikusindiikiriza okujja mu kukkiriza. Naye nkugamba togezaako okuva mu kukkiriza, togezaako okuva mu kukkiriza. Ne bw'oba ompulira kati essaawa eno ng'ompulira, bw'oba ng'ompulira essaawa noyinza okuba ompulira ng'oli mulwadde, osobola okuba ng'ompulira ng'oli mulwadde, naye nkugamba kkiriza okuwonyezebwa. Okuwonyezebwa okwo essaawa ne wetwogerera kuyinza okuba tikuliiwo, nga waliwo obulwadde, waliwo COVID yagulumidde mu maaso go, waliwo obulumi, waliwo entiisa byekiise mu maaso go. Kaakati funa kye bayita kukkiriza, kuba okukkiriza kye kinyweza ebisuubirwa, kye kitegeereza ddala
ebigambo ebitalabika. Olwokusatu oluga nti olw'okukkiriza tutegeera ng'ebintu byonna byakolebwa kigambo kya Katonda era ekirabika kyekyava kirema okukolebwa okuva mu birabika. Kati wooli awo toli mu kulabawo bulamu, tobulina kuba oli mulwadde, lipooti zonna zikuwadde zigamba oli mulwadde, ate zikulaga bw'otunulira ku bigenda mu maaso olaba nti abafudde ky'olwadde bangi. Mu buntu oba osobola okutya. Kati nange nkugamba tobeera mu buntu, toyimirira mu buntu, yimirira mu kukkiriza. Kubanga ebirabika tebyakolebwa kuva mu birabika, byava mu butalabika. Olw'ekigambo kya Katonda abantu ne bakkiriza, olw'ekigambo kya Katonda abantu bakikkiriza bafuna okuva eri Katonda. Olw'ekigambo kya Katonda bino byonna byolaba ne betasobola kutuusaako maaso byakolebwa kigambo. Njagadde obudde okukuwa okusoma Bayibuli ennyiriri eziwerako okukakasa kino kigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda kyaleeta enjuba ne kigiteekawo ogiraba eri okuva mu butaliiwo neefuuka eriwo n'essaawa eno. Ekigambo kya Katonda kyaleeta omwezi ne kigufuula oguliwo n'essaawa eno teguvangayo emirembe mingi. Ekigambo kya Katonda kyaleeta ennyanja okuzijjazija ne balukwata okubeeramu naye nga zaava mu butaliiwo. Okuwonyezebwako mwannyinaze, okuwonya COVID, okuwonya endwadde zonna, okuwonyezebwako tikuli mu buliwo, wabula kuleetebwa okuva mu butaliiwo kujja kukutuukako awo w'oli. Ekigambo kimu ky'oba okola gwekkiriza Katonda. Ebigambo bingi bisobola okubaawo naye weekwata ekigambo. Ensi erina ebigambo bingi naye Katonda alina ekigambo. Ekigambo ekyo kirina obusobozi obuwonya emmeeme eyo okuzikirira era obuwonya omubiri gwo okufa. Ekigambo kya Katonda kirina obusobozi obukusigaza ng'osumuluddwa era endwadde eyo badde yagala okwawula eri omubiri gwo. Emmeeme ekwata eryayo oba omwoyo gwo gukwata eryagwo ate n'omubiri guyingire mu kuvunda. Kati omubiri gwo olw'ekigambo kya Katonda tugugaana okufa, tugugaana okwawukana n'omwoyo. Twogera obulamu osigale ng'okyali ku nsi, ennaku zo zeeyongereko. Yimusa okukkiriza, kubanga olw'okukkiriza osiimibwa Katonda. Ate Katonda bw'akusiima akugulantinga obulamu, akuwa obulamu mu bujjuvu bwabwo, akuwa obulamu mu bujjuvu bwabwo. Katonda bw'akusanyukira alina obusobozi, alina obusobozi obukyusa lipootisi zo. Lipootisi zonna z'okoleddwako ezikulaga nti oli muyi ntuufu, nekkiriza nti Katonda alina obusobozi obuzikyusa. Era mu linnya lya Yesu ngamba nti lipooti yo ebadde ekuga nti oli mulwadde ngikyusa mu linnya lya Yesu, oli mulamu. Era oba okikkiriza kitwale mu linnya lya Yesu. Lipooti zonna ezibadde zigambye nti oli mulwadde si za bulimba, za mazima. Naye olw'ekigambo kya Katonda ekibeezaawo byonna, ekikyusa ebitateredde, ekiwonya ebirwadde, ekizuukiza ebifudde, ekitonda ebitabaddewo ne bibeerawo, ebitabadde bitalabika ne biva mu butalabika ne birabika. Olwaleero ndagira mu linnya lya Yesu obulamu obutuukiridde obadde butandise okwesamba bukomewo mu linnya lya Yesu. Era nangirira gwakkiriza nga bwe nzikiriza era nga bwe nkubuulira ekigambo kya Katonda nti ekigambo kye kyateeka enjuba gy'olaba mu bbanga. Weewaawo omulala ayinza okugamba nti enjuba gy'eri twagisomako, musobola ogisomako ne mwagisomako nga gy'eri. Ekyo ekyagiteekayo ndagira mu linnya lya Yesu kikuddiza obulamu obwa ddala
abadde tayagala kulya olye, abadde tayimira kutambula otambule, abadde awulira ng'otidde, kutya ave mu bulamu bwo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda. Leka kutya asaanewo mu linnya lya Yesu, kuba kutya akontana bulungi nnyo n'okukkiriza. Enzikiza ekontana n'ekitangaala, ekitangaala kikontana n'enzikiza, era bw'oteekako ettaala ekitangaala kifuga, ekizikiza tekiddamu kulabikako. Ekizikiza we kiri, ekitangaala tekisobola kubeerawo, naye ate ekitangaala kiwangula ekizikiza. Kati olwaleero okukkiriza, bw'oba olina okukkiriza, kutya alina okufuna gy'agenda. Nga bw'okoleeza ettaala kizikiza n'abula, bw'atyo bw'oyimusa okukkirizako leero n'okkiriza Katonda omulamu okuyita mu Kristo Yesu n'okutwala okuwonyezebwako mu linnya lya Yesu, era omusana gwo bw'ogutyo guzze n'obulamu obupya. Era otwalya ddala okuwonyezebwa, endwadde eyo ekuveeko mu linnya lya Yesu. Yimusa okukkirizako. Kabonero akakutegeeza nti wavudde mu kukkiriza kwe kuwulira ng'otidde, kubanga olabye amawulire agagenda mu maaso. Nedda, totya. SOPs zikole but totya. Masiki gyambale wabula totya. Social distance tomala gatambula genda mu bantu bangi, kubanga kati n'olwaleero buli kimu ebisinga ebikuŋŋaanya abantu. Naye leero tugenda kubanga timuwino waliyo batono, neera ze distance. Kati tokozesa kintu kyonna kya SOPs naye ate n'okigattako okutya, ogenda kiremesa okukola. Beera n'okukkiriza. Ekigambo kya Katonda kye nkugamba ekyajja ebintu mu butaliiwo ne kibifuula ebiriwo. Omwezi gwe guli buli kiro gwaka. Teri muntu ayinza kuvaayo mu nsi yonna n'agamba nti yateekawo omwezi. Naye Katonda yayogera kibe ne kiba. Ye Katonda ayogera eri endwaddeyo nti bamulamu leero mu linnya lya Yesu, ate ne kiba mu linnya lya Yesu. Tikyetaagisa kubisaganyako birowoozo, wabula kikuyambi bw'otegeere nti omwezi ogwo ogulaba gwaka mu bbanga, gumulisa ekiro, but yayogera ne gwekola bwe gutyo. Bannaffe bangi batambula ne bagugendako, ne bakulaga nga bakitalo. Abo si bakitalo nnyo okwenkana yagukola. Era sinawulira munnasayansi mu nsi yonna agamba nti yakoze omwezi. Tasobola gukola, alina busobozi bugendayo kugulaba n'agukolerako byayagala. Kakati agendayo gulaba n'atugulya ne bwe gufaanana ne bwe guli, tumwebaza nnyo mulungi. Naye ate yagukola n'aguteekawo nga guli mu bbanga tiguliko mpa gye gukutte, ate oyo asukkulumira ddala. Oyo gwe tusinga okumanya nti oyo muyitirivu, kuba nibasalawo gugwe era gugwa. Eyagukuteekawo eyaguteeka tusobola okubeerawo. We can survive mu mbeera eri bweti, wakati ng'abantu bafa. Tetugamba nti bafa, naye twagala bakendera okufa, basitopinga okufa. Tuteeke okukkiriza mu Yesu atuwonye, kubanga ekyamuleeta kutuwonya, waali kutuwonya. Ekyo ekifa mu kokko ekyo, okufa ekirwadde obulwadde ng'ate Yesu yazuukira n'awangula endwadde. Njagala oyimusa okukkirizako, otwale okuwonyezebwako mu linnya lya Yesu. SOPs tozireka, zonna zikole. Nagamba nti kubanga kiragiro, ekiragiro kino kyaweebwa abakulembeze. Ate Bayibuli etugamba okugondera abakulembeze kitubalira okugondera Katonda. Katonda bwe tumugondera ne Katonda atuwonya. Kakati atogenda kugondera Katonda, atogondere bakulembeze bye balagidde. Kale n'olwekyo kubanga bino byawandiikwa byonna bye nkugamba, Baluumi 13 mugonderenga abakulu abafuga, kubanga twali bukulu butava eri Katonda. Mugondere abakulu abafuga, kubanga twali bukulu butava eri. Baluumi 13 okuva ku lunya olusooka, somayo mu Bayibuli yo. Abakulu abaliwo balagirwa Katonda, bokkirira wansi ojja kukisanga. Kakati oba balagirwa Katonda, abafuga si bakutiisa butiisa mu kikola. Bw'onoba osoma Bayibuli ojja kusanga ekigambo eky'okufuga. Yayogera, yakola bulungi nnyo, yakozesa mu kuwandika, yakozesa. Bwe tukozesa ekyokulembera mulowooza nti walibaawo okuteesa.
kakati bino bye balagidde tetuba tuteekwa kumala kuteesa. Kwe kufuga command motoka teziddamu kutuuka disitulikiti genda mu ndala mulimu okusaasaanya obulwadde. Kakati ebyo si bya bukulembeze nti aveeri nga bonobeera chairman w'ekyalo nobeera ng'olina ekiteeso nekigenda ku agenda ne muteesa kakati emikono giweze emeka egikisemba kakati awo nekirooka kireera approve ebalooka bakiyisa. Ku luuyi lw'okufuga tebitambula bityo. Batudde eri bekikwatako Katonda byateeka mu ofisi eyo ne basalawo kati ffe it's a command kati okubayitira dde okufuga ate mmotoka ate kakati mbadde byonna tewayotaaga kwebuuzaako abavunaanyizibwa basazeewo. Kati nno ekyo nakyo kikulu. Leka kulinda omale kulaba poliisi ate oteekeko masiki nedda kubanga ate masiki togiteerako poliisi ogiteekako lwa bulamu bwokuba kyayogeddwa kyalagiddwa kiragiro abafuga bagambye. Kati bwe tugondera abakulu abafuga kitubali ogondera Katonda. Kino kyanguya okuwonyezebwa kwaffe okuva mu nsi ey'omwoyo okuva eri Katonda okutwegattako mu linnya lya Yesu. Nabagamba endwadde ezisinga obungi ziri caused okuva eri mu spiritual world. Kyova olaba bwe tumala okukozesa eddagala lino ne tukozesa SOPs zonna ne tuteekako ekigambo kya Katonda nga bwe kiragiddwa mu Bayibuli. Kubanga bw'onookyereka emabega obulabe ogenda kuba obuleese. Enkya bwe nfuna akadde nyinza okuyambibwa Omwoyo Omutukuvu n'ensoma ku kyamateeka essula 28. Bw'osoma ekyamateeka 28 mu Bayibuli yo ojja kukizuula ifuna akadde n'essula ziriko essula ng'eyo ndo zirimu eriko essula nga 6 ennyiriri nga 6 essula just eyabiri mu 8. Era bw'okisoma ojja kusanga nga waliwo endwadde Katonda zayogera ezijja olw'obujeemu. Temwamunjeemedde ne musinza balubaale ne musinzanga ebitali Katonda ne muva ku mateeka gange n'ebiragiro byange nja kubaleetako endwadde ezitawona. Bino byonna bw'oba obisoma weetoowazeeko oleke ekigambo kya Katonda kikuwabule nange kimpabule. Kyabulabe nnyo singa towekkakkanya. Olwo kuba wasoma nnyo science omumanyi ekyo kirungi era kitukolera naye nakino kiyige nti soma ekyamateeka 28 ogenda kusangawo nti bwe munaajeema era nyiri va ku lwa 15 bw'onooba oyagala bikolimu emikisa giri ku lusooka mpaka 14 ate okuva ku 15 okutuukira ddala omala esuula ebikolimo bino byonna binaabajjiranga binaabatuukangako. Mukyo mulimu mujja kulumbibwa endwadde nga teziwona nga tezijjanjabwa nga n'okukyogera mu bantu tiwazudde eddagala musango. Ensi we twogera kino kimaze okulabisibwa. Kati bw'oyogera nti ozudde eddagala lya siriimu musango kumpi kubanga endwadde teziwonyezebwa wabula ate nga zijja. Naye bwetegereza ebyawandikwa mu kyamateeka 28 endwadde ziri caused era source yazo eva eno mu nsi ya mwoyo, eva eno mu kujeemera Katonda. Setaani n'afuna access ku bantu then n'alyoka atandika okubaleetako endwadde ezitawona. Abeenenyezeza Katonda ne twenenya ne tutereeza ebibadde bitateredde ne Katonda affe ne tudda mu buto ne tukkiriza Katonda zeni tuwonyezebwa. Naye agamba nti nze bye nabisoma dda kasita okola bino ne bino kimala. Yongera okuvumbula, yongera okwetegereza mu Bayibuli ovumbule kino. Endwadde ezimu zizze lwa bujeemu. Kaakati wuno tuli ku COVID. Siri mutandaba kufunira ddagala naye ate ne COVID naye wuno atuuse.
wetegeeze ekyamateeka 28 olabe. Kale bw'osalawo okukkiriza Katonda ate vumbula ne wakyama okumuvaako. Wenenye nange nenenye ebitusobyeko byonna zeni tukomewo eri Katonda. Kakati olwo okuwonyezebwa kwaffe kugenda kujja kubanga tugenda kuba tukkiriza Katonda kati ng'ate tumugondera. Baganda bange njagala nnyo wetegereza ebigambo ebyo. Olwayo some mu kyamateeka 28. Katonda bw'anabaŋŋanyizza enkya tunaakisoberako. Bw'anabaŋŋanyizza. Naye nkusaba muganda wange otegeere nti omuntu si ye yeetonda. Era waliyo message ezigamba abantu nti Katonda taliiyo. Njagala bategeeza nti buli ayogera nti Katonda taliiyo, Bayibuli yeemuyita musirusiru. Kuba Bayibuli ega nti omusirusiru ayogedde titeri Katonda. Omusirusiru ayogedde titeri Katonda. Singa obeera mu abo n'owulira eddoboozi lino yangu amangu okwenenya, gwe okozinze problemu mu sayidi ndagi gwe gy'otamanyi ey'omwoyo. Kyova olaba eddagala tewali. Siriimu amaze emyaka okuva mu myaka gya 84 n'okutuuka olunaku olwaleero eddagala terinaba kuzuuka. Kati kyamateeka 28 kye yayogera tikisiki ekyo. Kati COVID uno yakajja tuli myaka 2. Ogera kumaliriza nga ne bagamba nti eddagala tewali. Kati ezo endwadde namutta 2 ezirina ddagala. Kati ebyawandiikibwa gw'olaba byogera kikyamu kyebyogera si bye birabise. Kale weekubemu ttooki gundi nange neekubemu. Bw'oba osinza ebitali Katonda osamira, osinza balubaale, osinza ebitali Katonda, soma kyamateeka 28. Abakola ekyo Katonda alibaleetako endwadde ezitawona. Kale bw'oba oli mu abo saagala ofiire mu kavuyo, weenenye okusinza ebifaananyi, weenenye okusamira balubaale, weenenye obubbi, weenenye okutta abantu ba Katonda ab'obwereere. Abaana ba Katonda ne bafiira obwereere abatalina musango. Naye nga gw'oli musi, naye nga kikolwa kya bujeemu. Okola bubi nnyo era okozesa obutamanya okuyiwa omusaayi gw'omuntu ogutalina musango. Ate ng'ekyewunyisa naawe ogenda. Omuntu oyo gotta weerabidde nti essaawa eddako gwoddako. Nesooka weebuuze Katonda ogenda mutunula otya mu maaso kubanga ojja musisinkana. Kigenda kusanyusa okubeera mugeena kuba okubanga watta abantu ba Katonda ab'obwereere. Katonda tasanyuka mu bikufiira mu bibi. Katonda tasanyukira muntu mwonoonyo kufiira mu byonoono bye. Kale oba owadde wakemebwa notta omuntu oba abantu, likiraawo weenenye Katonda akusonyiwe. Era olunaku lw'ogamba nti ayi Mukama onsaasire, sigenda kuddamu kutta muntu yenna. Onsonyiwe n'olwabo benzise, agenda kukusonyiwa awo. Dakiika eyo ogenda kufuuka mukwano gwe, ogenda kuba togenda kuzikirya oba togenda genda mugeena. Ne mwana wange geena gyeri ate okubonaabona okuli mugeena kungi nnyo. Lwali omala okutta omuntu munnange n'ogenda n'onywa kacaayi mu woteeri n'okola by'oyagala naye nga omuntu mulamba afudde. Omuntu wa bbeeyi nnyo muganda wange alina empisa ezo bwe ziti. Empisa ey'obutassa kitiibwa mu bulamu bw'omuntu, mpisa mbi eri Katonda. Ebyawandiikwa bino bigivumirira nnyo. Omuntu yenna alina okusibwamu ekitiibwa kubanga obulamu bw'omuntu tebulina muwendo gwa ffeeza oba gwa zaabu ogugula omuntu. Kabe mukazi, kabe musajja, kabe mwana, kabe mukulu. Omuntu Katonda yamukola mu ngeri ye, mu kifaananyi kya Katonda yakolera omusajja n'omukazi. N'olwekyo abooluganda bw'wabaawo omuntu ampulira naye nga weesanga weesanze ng'osse ekintu kikwambala.
Nosanga ngose kituufu naye wenenye muganda wange, wenenye abalala nojjamu embuto obose muganda wange. Omusaayi ogwo bojja gusanga eri ate kukuleetera obuzibu obugenda mugeera. Ate nga Yesu yafa ku musalaba tayagala kulaba muntu n'omu agenda mugeera. Kale n'olwekyo ensonga solution kwenenya. Wenenye ebikola byonna ebitali bya butuukirivu, ebikola byonna ebikontana n'okwagala kwa Katonda. Katonda agenda kuwonya obulamu bwo obw'omwoyo n'obw'omubiri. Nsabanga Mukama bw'ali omulamu tujeemulukukire Katonda tusobole okulwana ne Sitaani. Nazino endwadde zijja kuwona. Yesu muwonya, emigo ejja kugwa Yesu egiwonya endwadde zaffe. Yesu muwonya, naye twenenye tukomewo eri Katonda, tukomewo eri ekigambo kya Katonda. Yesu yajja mu nsi tube n'obulamu bujjuvu bwabwo. Yesu tiyajja, Bayibuli emwogerako Yesu kkubo mazima bulamu. Yesu ye kkubo ge mazima bwe bulamu. Yajja tube n'obulamu mu bujjuvu bwabwo. Lwaki ate okufa kati kungi? Lwa nsonga Yesu obulamu wamugaana. Naye alina Yesu alina obulamu. Alina omwana wa Katonda Yesu alina obulamu. Ate abulina mu bujjuvu. Oyagala obulamu obutaggwaawo ne buno obw'oku nsi? Kkiriza Yesu olunaku olwaleero olokolebwe. Kkiriza Yesu leero olokolebwe. Olokolebwe emirembe gino egyakyama. Olokolebwe mu ndwadde ezitta abantu kumpi buli ssaawa kati abantu bafa. Naye abali mu Yesu tebafa kubanga Yesu yawangula kufa. Era Easter tugiserebulatinga buli lunaku, buli mwaka. Easter tugiserebulatinga olw'amazuukira kubanga Yesu yawangula kufa eri abakkiriza bonna. Amiina. Era abafiira mu Kristo baba tebafudde, baba beebase. Naawe tukusabira okkiriza Yesu ojobere mu bulamu. We believe, tukkiriza nti abali mu Yesu tewali atidde. Tukosa SOP zonna but tetusobola kutya kubanga gwe tukkiriza tumumanyi, gwe tukkiriza tumutegeera, tikyetaagisa kutya. SOP zonna tuzigoberera but tetutya kuba tumanyi kyekitegeeza okukkiriza Yesu okubeera omulokozi obulamu bwo. Ye yennyini kkubo mazima ate bulamu. Kale bw'oba gy'oli naye ngaoyagala kwegatta ku kikoso ekyabatatya wabula nga bagoberera ebiragiro, olwaleero gyoyininga Yesu kubanga ye yennyini bulamu ate mu bujjuvu. Yatwa nange ebigambo bino bw'osazeewo okulokoka. Gamba, ayi Yesu, olunaku olwaleero mpulidde ekigambo kyo, sikiriza n'omutima gwange era njatwa n'akamwa kange nti ndokoze. Weebale Yesu kubanga ondokodde. Okuva olwaleero wandiika erinnya lyange mu kitabo eky'obulamu. Weebale Yesu kubanga ondokodde. Okuva olwaleero oli mulokole. Lokodawuni bwevaawo omanyi kanisa ekuli okumpi n'omusumba waayo weyanjule obeera omulokole. Obulamu obujjudde gwena kuba mu ggwe. Ebitiisatiisa abatali balokole, ebitiisatiisa abalala bijja kuba tebikutiisa. Kale Mukama akuwa omukisa. Kale omuntu yenna omulwadde gwe tuddako okusabira. Yesu yajja tube n'obulamu. N'olwekyo bw'wabaawo ekyagala okuggyako obulamu nkigoba mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda. Ndagira buli maanyi gonna mabyaga ekizikiza agaleesa endwadde ku bulamu bwo, ndagira okuteebwa n'okusumulwa. Era ntuma ekigambo eri buli ayimusiza okukkiriza, asazeewo okukkiriza Yesu okumuwonya endwadde, ndagira okuwonyezebwako kutwale olw'okukkirizako. Leka okukkirizako kukuwonye essaawa eno mu linnya lya Yesu. Twala okuwonyezebwa, twala okuwonyezebwa, twala okuwonyezebwa mu linnya lya Yesu. Twala okuwonyezebwa mukazi gwe, twala okuwonyezebwa musajja gwe, twala okuwonyezebwa mu buvubuka gwe omuwala omulenzi,
twala okuwonyezebwa buli omu yeetaaga okuwonyezebwa. Ndagira endwadde oba ya covid leke kute mu linnya lya Yesu. Ndagira oba musujja gukute mu linnya lya Yesu. Ndagira oba kifuba kikute mu linnya lya Yesu. Ndagira oba tobadde toyina appetite ndagira ejje mu linnya lya Yesu. Omusujja ta obulamu bw'omusajja ono n'omukazi ono omuwala ono n'omulenzi ono leka buli omu ateebwe leka asumulwe. Mukama tukwebaziza. Tusabira bannaffe bonna ababadde abalwadde ndagira bawonyezebwe. Mukama tutume ekigambo. Nafunye message wano ng'omusumba waffe Bishop waffe Musumba Ssenfuma mulwadde. Mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu tutume ekigambo mu ddwaliro waali omulwanyi wa Mukama oyo tulagira awonyezebwe mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda. Oba covid amute oba musujja gumute oba mugongo gumute ekiruma obulamu bwe bwonna ekibutadde kite mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda. Tutume ekigambo waali amaanyi agazuukiza Yesu mbafu leka gamugweko gamusumule gamuwonye. Amaanyi ago Katonda Yesu byakozesa okuzuukiza Lazaro leka gatte ku Bishop waffe oyo mu linnya lya Yesu. Tukwebaziza Mukama kubanga era omusumuludde nzikiriza n'okukkiriza kungi. Jjukira twatandikidde dabujja kwegamba yongera okuba n'amaanyi mukukkiriza ebintu binnyo bisoboka. N'abasumba bonna bettanna bakumanya n'okukakasa nti balwadde tubasabira. Abooluganda bonna tubasabira. Twagira bonna buli omu awonyezebwe. Buli ddwaliro Mukama wateekeddwa abalwadde tulagira omukono gwa Mukama ogwonya gukke malwaliro ago ogwonya. Masejja eri omuguli abamalayika tugisabira walewo tulagira amaanyi ga Katonda gawonye. Mukama tukwebaziza kubanga owonyeza abooluganda owonyeza abaweereza ba Mukama badde abalwadde owonyeza Mukama. Nkwebaza webale Yesu webale Mutukuvu. Amina. Kakati no munnange ekigambo ky'essaawa netukikomeza wano ne nkusiibula nga nkugamba nti nze bali ewunya Jonipo abadde asabako naawera abadde agabana ekigambo kino. Nze musumba w'ekkanisa ya Revival God's Knowledge Church tusangibwa wano e Kawempe omuluka waayise wano. Saba Mukama akuwa omukisa akuwere ddala omukisa omunene mu linnya lya Yesu. Amina. Tulabagane enkya services za Sunday weeziri tugenda kubeera online. Tugenda kuba Facebook live. Tugenda kuba tutandika ku ssaawa 4 zennyini. Tujja kutandika service yaffe ya online. Twagala kutegeeza nti by ssaawa 4 teeka ku Facebook live. Wandikamu ekigambo abadde talina link teekamu Revival God's Knowledge Foundation Ministry. Ogenda kutufuna live. Tugenda kusaba, tugenda kufuna ekigambo era tumanyi tugenda kuweebwa omukisa. Ne ku YouTube tujja kubaawo Revival God's Knowledge Church. Message ejja kufunibwa akaseera nga kayiseewo katono nnyo okuva ku live. Ate ku WhatsApp group nayo tugenda kuba gye tuli essaawa nazo nga zaakayitawo katono tujja kuteekayo era message eyo osobola ogisanga. Waliwo bannaffe abamu badata tabasobozesa nga ate asobola ogifuna eri WhatsApp oyo yamusobola. N'olwekyo ne byonna ejja kubeerayo. Mu YouTube ayagala okuteekamu ekigambo Revival God's Knowledge Church ojja kuba otufuna bulungi nnyo. Message eno tukkiriza tegenda kuleka kyekimu. Ate ayagala okumuyunga ku WhatsApp group ogenda kuba essimu eno tujja kuyunga. Gamba 0772 30 8765. Tusaba Mukama akuwa omukisa. Tokkiriza nsi kukulimirira ekujjuza okutya. Imusa okukkiriza eri Katonda okuyita mu Kristo Yesu. Mukama abampeera omukisa nsigadde nze bali ewuunya. Mukama akuume. Amina. Tekika akalango akasabisi kali kagaziwa kazibujja